Bantu ba Katonda njagala okulamusaako obutabiriza bwa Mityana. Njagala okubalamusaako mwenna bannakyankwanzi bannange olutabaalo tulukoze tutabadde seera kano tukwantunda olowooza buli kye nabasuubiza kyonna mu Kyankwanzi nkakasa nti tugenda kukikola era bassebo ne bannyabo tuli wamu era tugenda kutambula wamu. Ngenda kusula nammwe nsiibe nammwe nsule nammwe era nsiibe nammwe. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza okwebaza obutabiriza bwa Mityana weebale kukola nzikiriza ya bwamwa nammwe. Abantu bazze mu buwangwa bwabwe era omulimu Kyankwanzi Mityana obutabiriza buno Mubende kubanga obutabiriza buno bulina disitulikiti 5. Disitulikiti esooka bagiyita Mityana, eddako Mubende, eyokusatu Kasanda, eyokuna bagiyita Kiboga, eyokutaano Kyankwanzi era njagala okubategeeza mazo zimalayo zonna. Bassebo ne bannyabeene ya Kyankwanzi nakayita mu bitundu 6 ng'ali mu Kyankwanzi. Basuubiza mwenna be baateekateeka okutuukako mwenna nja kubatuukako mpozi ng'omutabiriza y'anaabatandeese mu kifo ekyo naye nze wendi. Saba Katonda w'abajjajja abawe omukisa abakuume mwe bemmaze okuteekako ddamula Katonda Namugereka buli kye mwamusaba agenda kukibaawo. Obutabiriza onzikirize nti kati ntuusa ate bassebo ne bannyabo nze sigenda kwebaka era okuva lwe twatandika seebaka. Nsuubira okusinkana olukiiko lw'obutabiriza lwonna n'abakulembeze bonna ab'obutabiriza okwogerako n'abakulembeze ate nkya ssaawa emu ntandike okugenda mu biyiriro bye mwateekateeka ebiyiriro bya Kyankwanzi n'ebifo ebirala byonna. Saba Katonda w'abajjajja abampeera omukisa. Naye sifunanga mukazi.